ko fay no chano binde no si papa ala zerevo agambye motoka e motoka ene bafuki de motoka buli omukwa yogera mbo yena yajirina na ye kino kisimanyi Bobby Wine versus si papa versus Bobby Wine kale gatu kole si papa versus Bobby Wine si papa we yalaze motoka ye yalaze ko butu yoka nategedeti eche chintu nange kenyini sobolo chiteka mu stareti yange nengenda nefuna wali abana ne bakinsibira mwenda bwe lwamu ne batekayo kubanga teri yo lunakule bagenda kuba yo bagambe katukakase gwe kyogamba abantu nti che kino era che tukiriza e motoka V8 ne V80 eyo 11 bullet proof eyo ne limabega munda bwe lwamu yemabega yoka eri eri full body eyebera 101 wetu dako e motoka zabadde zipakinzewa Emoto kazi papa ya madena nyingi na yega zipaki nze wala ndirodi. Ngazipaki nze wala ndirodi ya hizo kujiga na mugamba. Tikule moto kazo zijio wano. Kati, emoto kazi no. Zawa de nyingi, elasi papa, la ndirodi we. Ainza no mugoboro songa ya wala kone iba we mirembe. Enyumba ziripiri, ezira gira dalanti za papangisa. Nyumba bili za mapangisa ya paki nze moto kazo nana paki yako ne waneiba na agamba mpuli davaleka na kumotoka inatebibe bia mpapula za ala haji ntege seba gara weyatwala pick up ye mpapula kunyunebu nga betaga certificate yemu ne bagamba wogate baluwa zomu jiji baluwa ya certificate of attendance no verango juza fuso elate bate ye kana na chiwandi kochimu kazi papa ya kute omulengo kwe moto kaze Gona. Nagamba wachi mureka nanga zini na nyingi. Omusajja yatulage motoka emu endala zonna polisi yezirina. Wochi tegera. Kati ebyalandi road n'abapangisaabe okutulage motoka nebigwa. Netugamba kale motoka ene ebogeze nnyo. Chichi, emotoka yabadde parking ze ku eka 2. Emu ngeri ku eka 2. Kati eyo ku eka 2 kweli ngeri wanyanyini wayo etunude mukalina. Ezitegeze cho nacho chanja ulo nyo. Kowe ngoli na taxi zijuza paka. Tewenka nankana na landi road. Ejo cho chiva chanja ulo nyo. Katindoza si papa simanyi chiyabadategeza. Yabadategeza nafe awama ulide tugendeyo. Tumukole ko story. Ndoza tujikoze. Mukulu si papa mkwano kwange. Story yo etuse. Etuse eyo motoka. Ndi si papa na yali ne motoka nge ya Bobby. Na yetu gambiri edala. Ndi si papa. Aline chagaro okwefa nanyirize motoka ya Bobby. Checho che yatulaze. Chagaro okwefa nanyiriza. Motoka ya Bobby. Si papa na ye ya chiraze. Na yate ensobije yakoze. Ya chira gide kupupangisa. Ya chira gide nenyumba ya neiba ya fulumiemu. Ya labikidemu. So landiro daisolo musu winga. Oro kulage nyumba zenga ziri nanyi. Chitwe chefa nanyiriza. Motoka ya Bobby. Ngatwe yongera yo. Kubye motoke yo jebagambe ya jira kumeri. Minister. Judith Nabakooba yagambye kakwato mu na Uganda mulekerawo okwogera ku meri era kati mu Uganda okunyumya embozi ngoli mu kibuga n'ogatake meri kikutwaza duroni tokirizibwa kuddayo kunyumya ku meri mu Uganda era nange sijinyumiza mu Uganda jinyumiriza online tokirizibwa kuddayo kunyumya mbozi ya meri mu Uganda siri eryeteeka mukulu teka kati mwabadda wano ne mukuandika comment bichi namwe bajja bachima okunyumya ku meri kubasebo abana Uganda te bachakola bakera kubanjane bagamba ye banaye captain kanuni owe meri yali de kuji obatu mutwalire ku Rolex kati minister yagambye te mudayo okunyumya ku meri eri owo menye teka lyegwanga oyinza otyo okunyumya ku meri ngensi yeri na lyato emeri ne lyato byawukana Simanyi na ye chenzi jukire meri yo kajetu alina yeno MV Tempura yatule mano kusika mnyanja paka omukungu brand yo brand white yali omukungu brand white sila vangako meri je wasika mnyanja anga wajisikisa yo greda Uganda wasikisa greda wamaro sikisa greda nebalete miguwa nejikutuka emeri yali etulemedde mazzi paka we bajisikayo
emeri yemuvi tempura eyataba na Uganda abayitiri eye meri nayo twajirina yeye yali meri ya Uganda eye meri meri yali etuzaba gaggeyo neye meri yali genda kuba Titanic ya Uganda sibu kubaira yo yali ko bagagga berere ye yali Titanic eyo tempura wakati temudayo okunyumya ku meri sija suka wao sija suka wao ku meri temudayo okunyumya meri neri emotoka ya sipapa kati gwenja kalombulire motoka yani ekolera oba wowe wakolera okusinzira wano ku final channel. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Ganova do gala, ganova do gala, ganova do gala. Usa gala,
Hace tula, se guarda, hace tula, hace tula, hace tula.